Madame César Cogno, Team César Mungu Najamuri, Team UNN, Munarsonyo, Mukama ajja kumala abitereeze weewaawo si weewaawo. Tekinisiyani akola buli kisoboka. Olunaku lwa tugenda kutunuulira once again omulamwa gwaffe tukyali ku BCD nga tutayogera mulundi guli. Munarsonyo wa YouTube yayogera ekyalina obuzibuzi naye jamala egendeko abalabe ba YouTube. Omulamwa gwaffe tukyali ku BCD da Bahima Sanjay Dynasty. Omulundi guli twatunuulira leadership katugenda kutunuulira ku business empire. Business empire tugenda kimenyaamenyamu okusinziira ku banene abakulembera ekintu kino oba bafuga ekintu kino ekya BCD. Tugenda kutandika n'okawejjumbira yennyini yennyini leero kanywa musaayi era tugenda kuba tukola part 1 olwaleero. Nga tuna bagenda kutandika mumenyaamenya musunsula nasa tunuulire kkooti yaffe ey'olunaku olwaleero egamba eti egamba nti it is hard to answer the question what is wrong when nothing is right. Kitegeeza nti mbeera gitulimu tewali kituufu obuuza ta nti tekikyamu tewali kituufu kati kudala ne weebuuza lwaki okwata abaana lwaki bawamba abavubuka lwaki bakola byebakola tewali kituufu bina byonna kuva dda sisitimu nayonayonayonayona nvundu. Onako tugenda kutunuulira tulabe obugagga bw'omukulu Kabwejombira Museveni. Business empire ye nga ye omuntu omu. Ye nabagambye nti era genda kubeera part 1. Kubanga nkyagoberera document gina publishing omwaka 2019. Nkimanyi bulungi abamu mwagira abaana naye ate abantu abasinga basinga baagala bamenyeramenyeramu. So tugenda genda ka speed ak'enjawulo oba ak'amaanyi mu leero tulabe nga tumala artist omukono part 1 tugimaliriza olwaleero. It is hard to answer the question what's wrong when nothing is right. Not to mind to what it is. So kato sa kubuza what teach kikyamu nga wali tewali kituufu. Kinywa bulungi omukulu ono obwedda ayina biliyoni 6.8 za US dollar. Ziya start na mufi ebyenjawulo globally. So kati tujja genda ne ku paati ya tutandika ne zikunganya one by one. Kiba tubagamba ekyo neggulo nti gavumenti no bwe ekyuse ogitereeza ate kyamunye kubanga odde ssente we ziri yonna yonna gye baazikoze kijja zikomyawo zidde mu ggwanga ebintu bitereere. So kati muba muna beera likiri tunakola kino kiri kimu kuvunika bantu bano de nti eggwanga lijja kuddukanyizibwa nga birina okutambula. Munasobola oluggalo olusinyu kuba ajje naye tujja kugendera awo. Kona kuba tusobola tutunuulire item esooka ku bugagga by'omugagga ono by'alina omukulu ono by'alina Museveni. Egamba 40% of Sudiri's wealth belongs to him. Ebiri mu East Africa, e South Africa, ebiri mu Europe, then ne mu America. Munansonyiwa nokuyozaako nga wetambula mpola mpola. So bwetunuulira Sudiri by'alina, Sudiri tuba ali ranked namba emu richest man mu Uganda ate nga mu Afirika abeera wakati w'ekyokusatu n'ekyokutaano wasula mu East Africa. Kitegeeza nti ebyobugagga omugagga ono by'alina Sudiri byagamba nti bibye byonna by'alina 46% byani bya old dog bya Museveni. Kasa tunuulire nti recently Sudiri yalonchinga gye bayita Bukoto Living Kondo Project gye bagamba nti managed by Rajiv ne Shina Rajiv Ruparelia. Ezimu ku project Sudiri zaalina oba byobugagga by'alina Sudiri. Tutunuulire speaker resort Munyonyo, tutunuulire speaker apartments buli omu azimanyi eziri awo na ku yadi, tutunuulire tourist hotel erimu ebimuli then tulabe Gold Star Insurance Company, then tulabe speaker tutazogeddeko dda, then tulabe Kingdom Kampala Hotel wa Kampala Mall. Buli omu agimanyi awo ennyini nnyini awaali Shimon Demonstration School. Kati muza buli omu ategeera lwaki essomero lino
The school was murdered. Sija ganti byasaanyizibwa oli byattibwa buttibwa totale. Nekibira nti bango nene ibadde nga bali doli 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 bagenda ozimba nga bintu bya mukulu ebazimba. Katugwe muganda wange mwannyinaze kitange mmange yubanga omayi bino bina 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 bingi bya simenyi. Kampala Boulevard bingi biri mu kibuga. Ebya sudiri tumanyi nti sudiri yasinga obugagga mu Uganda. Nitumanyi bulungi 46% bya mukulu ani Kabwejumbira. So kati bw'obanga bino bina ku byenjogeddeko ebimu oli customer ku any of those properties or services oba bizimba oba ki kitegeeza nti buli woowayo akasente oba otadde mu nsawo ya mukulu buli ky'okola oba osapootinga mukulu. Tujja kwongera okumenyaamenya ensonga zino era mu maaso tujja kumenya tujja kuza ku projekiti yaffe eya boykotimenyamu nayo naye for starters tutumanyi be balina ebitandikirwako agambye no phase 1 then nja kujja ne phase 2 eraga eri updated list then n'ebirimu wabweru w'eggwanga so tujja kuba tugezaako menyaamenya eyebadde nambyemu oyo omu yekka sudiri tulabye ayina mugagga ayinamu 46% ebigagga bya sudiri katugende kuba omulala. Omulala ye Karim Hirji. Uno mukulu alina mu 72%. Negenti kataka alina kataka mama mother killer alina mu 10%. Uno wonjovu mama wabaki. Kati otume ya Karim Hirji yani. Karim Hirji ekisokerako kya byonna tunulira Imperial Group Hotels. Karim Hirji nti ali smited alina obukadde ali worth net worth yeri mukadde 8 plus. Oba dola. So kati tujja kuba tugenda okumenya kati bwetutunuulira nti Karim Hirji wango omugagga alina mu 72% Karim yasigazaako ki Mother Killer ayinako 10% kati ye nga ye Karim ayinako ki awo yawulwa ogatte Karim ngenda basaba abali e Canada mukole kunoonyeza kampani bagiyita Intact Ventures eri Canada waliwo omukulu ayitibwa Karim Hirji nga ye senior vice president wa managing director. Oyo mvubuka muto ninja tukonfaminga oba y'omu kuba n'ab'omukulu ono Karim Hirji. Bwe tutunuulira Karim tujja kulaba nti nabagambyeko emu ku properties ne business z'alina ye Imperial Group of Hotels. Eno erimu ki? Bulowooza Imperial, Imperial Bank, Imperial kati Imperial Bank nawo lya gesente ebyagitwako bantu mubimanyi ne katulabawo Imperial Royal Hotel. Tuna Grand Imperial Hotel, tuna Imperial Resort Beach, tuna Imperial Botanical Beach Hotel, mwemuli na Imperial Golf View Hotel, na Imperial Apartments. Bwova ku hoteli, ono yenyini yini omukulu Karim. Omukulu ya malo kodiza Uganda Commercial Bank, basi UCB. Deni wakituma Chamu Towers. Nti Chamu Towers, Chamu yali mama w'omugenzi Karim. Nenga fana tukimanyi nti ya mkulu Kabwejumbira nyini Museveni Chamu Towers. Ebintu bino sagala kuloze nti omanyi ne wali abatamanyi kati njogera ne muganda wange mwanyina sitaba nga atamanyi era ali wanampuliriza. Ntwagala okumanya abantu be tulwanisa. Tosobola kulwanisa mulabe gw'otamanyi. Kati gwe muganda wange ati yakodde ayingidde mu bintu bino recently nga olaba mulabe. So kutunula omulabe gw'otunuulidde omwenge egiwe how spread and how interest omulabe bwali tugende matukyali ku Karim yekka kati Karim era ye nannyini wa Dembe Group of Companies bwe muli addembe abasinga mulowooza ddembe eriwala ne wemuli naye basinga bonna nkimanyi bulungi mwali muza ku Dembe FM kati mwewooze era Karim oba ino Dembe Group of Companies yemu ku bizirwani actually major promoter wa bubu by Uganda Build Uganda yemu ne mu brand ez'enjawulo kati gubanga yo alidde ku ice cream casino man ogwa mu kiti ekyo snack attack yogurt yubisco ino eri mu kika kyeki mu kiti kyeki mu kitegeeza nti gwe buli woolya ka yogurt casino man buli woolya ka ice cream casino man osuula mu nsawo ya muki mu nsawo ya munene ne items nyingi ezirimu Demba awo
kategori eyo niye tujja kunyonga masitu la benti era dembe yemu ina kampuni endala eziri spread mu kibuga oba mu ggwanga ne mu areas zetu ne mu nsi zitwetu oludde Queenam Automoto Africa eri ku Mawanda Road yawo walo Amara Industrial Park eri mukono walo Avalon eri Rwanda walo Brand Distributors e Dar es Salaam Tanzania nobera Ponders Kenya Limited Nero Ponders Uganda Limited kati Ponders yekwasaganya Sinoman ice cream ne yogurt nebe lwa mutulo belu dina abali embuya kusero nkuma road Lakewood Estate muzamujimanyi bulungi yo nayo eri anda omukuru Dembe Group atengerewa anda omukuru yenyine Museveni kali kitwe omisa kiri kimu kimuno mmanya tuba nuka tuyomba na basega tuba vuma tuba kasinga buli kimu nyinga atukitunga ba wa sent kati buba twala anda tefu tuli bakadonya nyinga dada ndo zatu bakadonya ndo zira bana tukirize ovuma otu omuntu emisana atale simi sana Osimu vumira mu kizimbe kyo kupangisa ako. Nodi yakane waka mu apartment yenyine nyine ngaira mtu mugo ovumane nga sindo ino musasura. Ninga tulya otambula mwe yembera baga mu mvume. Ninga fetu basoroza. Tugende kwa dako si. Omukuru mukwano 44% yobaga bya mukwano byonna. Omukuru ainako omukuru ainamu 44% byogera bya mukwano byonna kimayi bulungi mukwano anokobeerani kobeerani waliwo kwesezaako oba wali onyoddeko oba ali ofumbisizaako oba ne wenjogera katisawa zino ekikubo kyonyulamu kacyayo bakagira sikonyulamu jisa waka kamukwano kitegeeza 44% zigenda mu nsawo ya mukuru kitumuvuma mu bigula simatata mu bigula simenya odi dogo nenge ni mikopo tukongera kunyira acha ba mutumba ni mikopo yenyine nyine byinyi byako watu mwani sente so baganda bange tumanye omulabe mukwano ngina bayita mu bitu ne mukwano bya ina ngoli wadoko sizako ko sabuni wa mukwano wenye aqua sip amazi Fina fino tuweze ngu tuwezi za kunomi. Chapa nyuntu yisabuni womuti. Ina mkwano, sendi zikenda Musa Oyani. Musa Oyani tata mwigula. Mutu gamba kanyamu sayi. Buto. Tunude kampa ndale zili anda mkwano. Kwa jukilu na mkuru Amirani Kamali yalina nyini wa original owner wa mukwano kwa tuisa muzei mukwano yali akola subsidiaries anda mukwano vanyuma lokufuna akasente akawera okuva mu guwo munene ono mugagga kabwe jumbira ngamtade mu akasente ngamaze okubba byabba tunuye ek transporters ugana eni mu transport baina trader yesu kambibili plus then baina mukwano ina golf stream investment limited eno ina yetwandise liquid storage balokest liquid storage ku port e Mombasa ina capacity ya mitwali 2 mukakaga metric tons of vegetable oils ni oils ebyala e port ye Mombasa tuli ku mukwano omugaga ina mu 44% omugaga ira yomu ya kwasaganya aina mu mukwano ye kwasaganya ne Exim Bank Uganda and Exim Bank Tanzania kujja kula bana Exim zendala Djibouti deni ne Ethiopia den tuyongere maso baina inda baina bailwo Lila Maize Factory Limited ne anda mukwane Lila baina Lila Oil Mills Limited wana tuli mukwano munaso nyo kutakula mwao nyo kusimula ku screen munye mukwano Agro Project Limited eina acres obwero gumuka sanvu Emasindi ino kubakuba lima kasoli soya beans sunflower simsimu nebirala tugende ku mukwano eke plastics ene kula chi bemkuwe sawa ka plastics zonazona zimkuwe sawa kana mu factories aba industries zenjawo nemtunuli baina kwa lu mukwano Dar es Salaam factory eneri mu oil na sabuni byokulya oil tugamba oil ona aliwa butto nebigenderako
Yenu mkwano industries nga jenu. Tumayanti ye kula vine bisigari de sanitary products. Yo waka, evikirini nga kutuwa tugeende energy drinks, mazi. Goburi kuwa kwa tase nukule chintu. Kwa tatuka mwusa ya mwene. Osigala omukole mire kumacha. Ne omukole mire chunenge no sinde wa era mkwano ina sugar factory. Wasa factory kula sukari. Elie masindi. Mumali mwe unyiza lwache Uganda sukari wa bei. Musukemurani, musukemulabe, anya owninga sukari. Kati mbade ya mkwane yemu. Mwuchime bulungi wache yu kawasimba kijari nge bibira nga basimba bikajo. Mkwano ina National Wide Properties Limited. Elimuyo ese development. Nabaga ya apartment za musulamu. Mubavu minu mba wasendi. Zini tukunulile walo kampani yitikuwa Lile Packaging Limited yili mkono. Yenu wagambe yili worth milioni 13 za dola. Ni wabiga ni Raps Limited. Katezu nazuna mbalaze mkwano. Mbaga gaina mu 44%. Tugende kwa dako. Tugende kubidiko. Yebi nazi. Mutima yubunji. Abantu wukubizinga. Ikalangala. Engali. Engeli. Jawabali sisa kakanja nga baba sengula kumataka agenja ulo uluwa kusingaba sindebi nazi. Mbidi kumgaga inamu shares nkaga musa 67%. Mbidi kono yitiwa Business and Industrial Development Corporation. Na baga amba nja kudamba sunsu lile wano UDC, Uganda Development Corporation, nja atie kwasaganya investment za banene bano. Mugwanga ni wabwewe gwanga. Unagumu kono kwa BCD wabwe chama. Unagumu kwa wachewe na walu Uganda Investment Authority. Hatenga wane UDC, Uganda Development Corporation. Tujachame yami ya kutai mwe ya china chiyo. Tugami tutoku, tuatumule bidiko, chitandikiru wako. Bidiko ina ikaz, kanana mubitano. Ektayaz. Tuchimai bulungi nti hectare emu elimu acres 2 point something. Katiba ina hectares kanana mu bitano ku bizinga bya Kalangala. Ze acres emitwalo ezigwamu. Then twalabe nti eno company okayoka bidiko omugagga kali yonga iye kula tugambe anyo turnover ya bukadde 2.5 buli mwaka. Kali zemba zenti kali kwa tubadikira linga bitufuru mwachi manyi. Kale bange nyo neti ya average kale neti kade 2.5 kitegeza ntu munene ngo munene anyizo kuba afuna ko kade 10 kaga musanvu buli mwaka mu company chi emu omweze sente maker x average miyo ni 13 ba 14 buli mwezi afuna eza dollars zinjogera ko mu binazi mu bidi ko yukanga company emu chobola bajana bagamba ati afuna omusala kwa milioni 3 ne kitundu ngo musala gwe kwangu mkulembezi negwe yebuze mkulembezi atafuna milioni 7 nechitundu atenga imu pia afuna milioni 10 plus mbu kati wakati wange nawe kutikoi sobongo obo tutegeere kulazi company mafuna milioni 10 plus za dola buli mwezi tugende ndagala nyo abantu abali Asia fa Asia mwaro company Malaysia itiwa Wuluma group of companies ili Malaysia, ulo company Josovina Commodities of Singapore, then Bidco Oil Refineries of Kenya. Yozo na zuna zila ganti zili in partnership ne Bidco. Kitegeza tono mwende zuna zuna zina zina mwomu konu. Na baga yetuja kuja tulave company zuna zuna ziba honi inga kwenye ugwanga mwusi ezenja ulo. Nyewege yibaina. Tugende maso. Hii tuina omgaga Samona kita gantu omunina ina mu 49% shares business ya Samona. Nti omugaga kawejumbira mu Samona ina mu 49% emigabana muenda ku buli 10 ebiri mu Samona. Kati gwe nga twesize kasiko ka Samona. Hali simanya kalimu ya kanziro nziro. Simanya kalimu bichi. Nze mitaka longami mtu enya kulya mu ghetto. Idwesika ko ku Samona. Wakabu mchaya yutuna kwa sabunika Samona.
buli tunaawa buli tugula tuteeka mu nsawo ya munene 299 ku buli 10 tuteeka mu nsawo ya munene. So mwaka kasawuli saalongo yomu kubakulira omunene tata mubigula kanywa musaayi. Tuyongereyo ku nnamba endala F tuyinako omugagga Emmanuel Katongole kalino yakolera munene tundu 92 ku Quality Chemicals wa Cipra ya tata mubigula kale mugagga kasawuli mugagga solo mugagga Emmanuel Katongole naye akolera tata mubigula. Chovola abantu eno kampani yokka yokola eddagala lya siri mu ggwanga. Lwejja kwebuuza lwaki abantu nga badokita Sali bamaliyandi nabattibwa kuba bali bakola eddagala yayagudde okolera simu lya ddagala lya siriimu ng'ayita mu ngeri ya abo yalimisa bizinensi y'abanene kyoba balina omuggyawo mu system. Kweno kati kampani exporting eddagala lya siriimu Great Lakes Region yonna mu nsi zonna zonna ezetoolodde even far beyond Cipra yeekola kati omunene Gambia yanako 82% shares 92 ku 10 kebasookkirizo yingira bizinensi ye. Era nno omukulu yalina kampani bwe nakolera delivery e Kampala omukulu Katongole ono balina kampani bagita omudduuka twali bakompetita twali bizinensi mu ffenna emukubaagala okungula neŋŋaana kampani yaabwe bali bayita omudduuka nga nekwa deliveries nebakuba bali mumoso mu groceries nga bali akutiupati mazima moolo naye experience ndowooza anti abantu balina bikula bintu kyolaba balagala gwe okola ekikyo bajje bakiryewo oba bakozese kati ono omusajja kwaita chemicals tumaji yatandikira ffenna omukulu Katongole abalimu mukimanyi bulungi abalimu mwenna okutandikira awo wetwagulanga eddagala lifuyire eddagala lifuyire ebirime n'ebigenderako. So kati bana abantu abanze oli ave yagambe nti eno kampani yange nga Muhoozi nagitandise kampani yange nga nagitandise nga Natasha nagitandise banoonya byabalala ajja z'abalala ati nibakufuusinga okukola nabo era b'ogaana nga bakulyawo baba balina okusula mu ngeri yonna. Abantu abali mu kitu ekyo bangi nnyonnyonyola kuba nti era gavumenti yonna abeekyuse mujja kulaba abantu bagenda okuvayo kukwata buli omu atya okwogera aliva kufa abavubuka leero nti twasalawo ekiba kikole ki ekiba kibe tulabe kampani endala y'omunene mu empaya ye waliwo aya group of companies wali baita aya group yabasinga ffenna tumayi bulungi engano ya aya kyekintu esinga okuba common mwenu mu aya ngano kasawa ya leero wetunuulira aya bakulaga bulungi nti omugagga Muhammad Hamid ali ranked second wealthiest individual mu ggwanga era nga ali valued 1.2 plus US billion dollars omugaggaani Amidi naye nga jjukira omugagga alinako 70% alinamu 70% mu aya group. Kati aya group munansonyiwa nejye tuyinzirya nti aya group tukimanye bulungi ekitandikirwako oba kati oli mu kibuga temu atamanyi aya atamanyi Pearl of Africa Hotel niwe wabuze takere baligula kwani bwe tunuulira aya byeyina isuka aya operatinga mu nsi ez'enjawulo mu Great Lakes Region na East Africa operatingire Burundi, DRC, Kenya, Rwanda, Tanzania, South Sudan and beyond. Aya group bagamba nti na subsidiaries e Dubai, United Arab Emirates then mu New York City. Kitegeeza nti nabagambye nti tugenda kujja tubasunsula te investments balina abo ggwanga. Tutunule kampani ezimu ku aya zeerina walo aya bakery nabagambye ekyeŋŋaano walo aya biscuits walo aya foundation musebe yamba bateyamba naye mubanyi bulungi bino aya investments
Kati je bateka mambulela ya palo wa Africa Hotel. Then waliwo Aya Mills. Nabero Fifth Transport Company Limited. Nabero Pan Africa Commodities. Pan Africa ulimundo za tumulia nyo traders. Tusinga zima jira mu trader. Okusingi la dala. Then nengano nebigendi lako. Then walo Aya Muhammad Trade. Yo Dubai, United Arab Emirates. Then walo Aya Property Developers Inc. Elimu New York. Nabagambi bana abasajja baina awakana buli wamu investment. Nabagambi onomweka iko munene omutata mubigula wamu 7 aina over say 8 billions global stock. Nuriye common products aya tuine ngano, then biscuits and then aqua pure mineral water. Wogenda ku office yao ne munyo amazi mu office ao. Sajja atukala katumseka nenga mwongera ku kitegeeza nti yennyini nnyini aina obusobozi obuteeka ekintu kyonna eky'obulabe mu product ze zino ne muzinywa n'abakola kyayagadde mitime bulungi by weapon factories ziri mu ggwanga ezikola obutwa obw'enjawulo kati kubakoza product z'omugago ono kusala okubeera kukwo obasobola okugamba omwana gyasamba tewambazi kabereeti. Kwesa lileo. Tugende kupai. Omugaga inamu yutundu kumi na visa tu. Mwekizim bank. Di owns 13% of Mwekizim bank Uganda. Ayo equivalence eduku 8 plus billions. Omugaga ono tukula bulungi. Utawekidu waluwa guru kumukwano. Di mukwano yenyini nyini iraninga. Mwekizim bank Tanzania. Kitegeeza n'obuyonja kuba mukitegeera nti Exim Bank Uganda is a subsidiary of Exim Bank Tanzania. Nenga tumye bulungi ate n'abagambi balina Exim Bank Tanzania, nayo Exim Bank Comoros, then ne Djibouti. Ezo nazo nazo za munene. Tugende maaso. Waloka kila sugar wax. Watu nyanga sukari waka kila ngamba simunywanga ko nyango limu na Uganda. Mungame to mnyanga ko gombulye gonyo mujawa kakira sugar mwaga inama bitundu anamu kimu ku buli 10 gomali mwagite mwewunye njane gulonti abasajja bakira basi babache basawe ebibira basimba bikajjo lwachite mwewunya nti buli nnaku abantu be abalime ebikajjo na their side ze busoga oba mu eastern part of the country. Government evanga ibalwanirira ku kumiwendo gy'ebikajjo. Ndi omuntu alimalo ebikajje n'alima ebikajjo. Time netuka na investing n'amugamba nti lole namba leo muzimanyi zino zitata. Tubagenda mu emitwalo etaano. Ne bakaya n'ennyinyi babongeza lusenyu 15. Mulole namba. Ne bagamba kai tujja bagu zaka tugenda bitunde Kenya kyekya boda baba gano bifu bisa ku boda. Kakira sugar. Ati siye mkwati. Bine mja tutegele. Mkwati mna tegele mkwati. Mkwati mna tuja kumanyi chikinu kulewa. Chitegeza. Tutambulia mungalo za we. From A up to Z. Eo tuna tukwa mchibabu la kuchovula wala kuchimbamu la banti. Beba uli danti. Onageza ako just ogeza. Bakutwala kujja mu biwoobo kubanga batukya n'okusinga ekintu kyonna kyonna ate nga fetulaninga ki wakati business zonna zimulazi balina business abo zonna zitambulira muntu waffe wa bulijjo mufefe nnyini tugende kweddako. Tuyina Opal Dairy Farms Limited nayo ya mukulu kagwejombira. Abatamanyi Opal eno eraningibwa Midland Group of Companies. Enzo kubanga naye tukimanyi nakye ate ekyo. Naye ate omanyira Tomiriki.
kakitegeeza nti oba anywedde ku mata ga Milton Medic nzo gaasigulanko ku simu Medicom, sigulanga ku Midland bikibya kuba Midland Medicom era sigulanga ku simu ni walonywedde ku mata ga Milton Medic mata gaawe tukimayi bulungi kamba jjukizeeko katono nnyo nti Milton Medic eno yakyusibwa erinnya ng'eva mu oba ppaala eno yali kyusibwa erinnya ng'eva mu Alpha Diary embalala. Alpha Diary eno nannyini yali omuvuzi w'empaka omusuubuzi era muna omugagga Lyaz Kuji. Kyekyasa Lyaz Kuji mwaga yamugamba bakolagane oba aguze shares n'agaana. So bali balina omujja mu bulamu bw'ensi. Bamujja batya mu bulamu bw'ensi Lyaz Kuji? Kati ffe ku ntegere yaffe eya wansi tulaba ebintu bino nga bitambula just ng'ebya bulijjo. Bamuwa obutwa ng'agenda okuvuga alali kuba yali muvuzi wa mmotoka za mpaka. Buli muntu yenna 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 afaani wa alali ekyo kimanyi bulungi nga omugagga gy'avaamu omugagga onyere gy'afaamu. Bamuwa obutwa omutima gwesiba ali ku steering adduka. Kubanga yaddukanya emisinde bakimanya nti banaafiira mu muzannyo gwennyini nnyini gwasinga otegeera omajja kukkiriza sitoola agigule omutima gwesiba nga ali ku steering navigeeta amuyita amuyita naye yagenze dda era tukimanyi bulungi nti bwe yamala okufa enkeera waalo n'ebyaddako byonna byonna mwabiraga ne gibayisaamu omulambo gwe n'ebisigalirwa bye okusobola okuggyawo obujulizi n'emmotoka yennyini nnyini nnyini omusajja yagiteekamu ebyuma ebimu n'agenda n'abisokolamu insurance yonna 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 babibbiraawo okugezaako okujuliza okubuuzaawo obujulizi okulaga nti just mmotoka speed yamusse naye nga kyekyamusa kampani ye wenya Milton Medic manya nti okwata ssente oziteeka mu nsawo ya munene. Eno nno ssebo naye era Milton Medic nabagambye eraningibwa Midland group of companies Midland era Medicom eno exporting amata mu nsi za komesa zonna komesa watumanyi komesa eraninga okuva Mauritius ne Kija paka eno wansi Malawi kati mwabali wansi Malawi mwena abanywa miliki Milton Medic muteka mu nsawo ya munene ali buyambuka ni waguno yambuka gulungu ovudde wansi South Sudani Sudani noyita noyitawo noyongera waggulu paka Libya Egypt Misri bonna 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 eyo komesa kitegeeza nti yonna kasitoba ng'oli mutuluba eryo ngomya Milton Medic awo na yonna basapulayingawo ebintu byabwe kale bava ate ne beyongera ne babuuka West Africa ne bagenda Nepal India then UAE eyo ne basapulayinga yamaki era lisenti bagula branch Ethiopia South Sudan Zambia bina yonna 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 kakitegeeza nti eno kampani y'omunene y'obulwamu erinawo ekigere kati ffe webanga erina ekigere kyasi mu business ate nga nakituduka yennyini nnyini gyatugoba tungera tumuwirayo naye atera ssente ogenzi Sudan oli mukwija Sudan ng'owa ku matanga onywa ag'omugagga amatagayo Uganda gano kansa kampagire kampani yaffe oteeka mu nsawo ya munene naye oba odduse okuva ewaka nekiddukiddeyo nennyini gyoddukidde era erosigalire okyateeka ssente mu nsawo ye amugagga agamba nti ye yasinga okuba ne factory z'amata oba ne faamu kyobulaba nti ye ate bwe mudde eno mu kibuga n'agamba agenda bateekako lockdown okumala emyaka n'emyaka takula loosi kubanga ye ebintu ebigenda ennyama atunda amata atunda n'ebigenderako atunda faamu yalina yiika na yiika byalo na byalo naye kati gwe muganda wange mwannyinaze kisenga kojja kitanga ali mu kibuga ali mu kuyiya emmere ya leero wateekawo lockdown okumala omwaka obulamu sigala kye kimu kwabino ebizimbe byabwe so katugendeko mu kalango
Tuyongereko maso then tumale tuombe ombe. Mukulike nnyo mu kutalika. So tugenda kwenga tulabe bwetubanga twengeji ng'omulabe tusobe tumutegeere then tumumanye bwetunamala okumanya kyafiirwa nekyatafiirwa then tujja kumanya ekigendo tulina okukola nenge gye tulina okukikolamu. Era ngenda kugendako ne baganda bange abali ku gulawundi abanyiivu ttiimu banyiivu kimanyi bulungi abasinga mu bubisibwa ne bagamba nti twokye ebikondo by'amasannyalaze twokye tuze transforma bagamba nti babawubisa kubanga ebyo bisigala mulumya muntu wa wansi tutegeere omulabe mwenye jomu kwa saga nyamu. Tuna mu kwa saga nya sajikale. Natuma zio motegira in and out. Tuchara victims. Just ya bata inachi. Ba victims bata ina. Ukutoka la mtu wabi ngali mkozi. Toko la chigenda kuteka mbuzi mga tuna chogenda. Fumati chita tichina chichigata kuvalue. Chichigata value kuchi. Kusago yutulimu. Tunulile. Emu kampani omunene ku listi ya leero lwe tujja kumala tulabe tujja gazi ya listi nedda kuma tukomye ku part 2 nga tutunuulira listi ya updated then n'ebyokaga byayina bweru w'eggwanga. Listi eno gye nkozesa olwaleero bagye ndiko sizoni eno ye listi gye napublishing wagita publishing nga TPA mu mwaka 2019 nkimanyi bulungi abasinga mugirabyeko naye ate temugigabana na balala kitegeeza nti kitufuula ate naffe banako obanga osi kigambo kye kituufu simanyi naffe kitufulata abantu ab'enjawulo abatafaayo kuba olabye nti ekintu kiraba ofunyeemu kyongere n'omulala afuneemu bwetategeka nolwe getulwani tugenda kubeera mbuzi obw'amaanyi tulabe kampani eno eya GBA GBK group of companies kampani eno tutunulira omugagga agiwoninganye nga ye leo tunuide kampani kumi ya tunja kulaba adezi na tungedo zime nyame nyamu. Eno buli muntu yenna kitegeeza wanyu ndo kumataka fresh diary. Zeno ate fresh diary. Nyabaga maa tege siku nkuze nywa kubali ya ugorobi. Ya ugorobi ya ukubanzi nzali wakataza. Twaitanga wisa au. Nosalikiriza nova ku chuma kya ku UCC nova ku UCC nita ku chuma kye mwanyi walingo oli ku diary nuno na mtu deka nenga tutuma tuteka musawo yachi musawo ya mwenye katugwe na inali ya nyoga mataka na kuomi ilo fresh diary na kuomi ilo UHT
kirasiki buliwogulo tera munsawo ya munene kitegeza tuno munene njaga tusanyu adembo kuteka mu additive yo nayo na matamuno namani kali negende mu area weight distribution yegende mu targeting area yeyo katugono nyoire yo kutatu no omira bulungi niye chikindo kukakana ko bulumi maru obudde obutali bogere kinabira wakati wona mtunzi wo kwa kisi mtuzira maduka ni tumaiba na njini bazo. Tupa angisa mbizimbe tumaiba na njini bazo. Wabantu laki nikia na bagamba anti. Sorry. Laki nikia na bagamba anti. Mbonge zaru ndo kwa kumilioni. Sato kwa kumilioni nya. Watu ya gala agenda. Kwa na chakora. Ana jo agenda kuluupa. Ugenda gina mkasite ukolelechi. Kasite inamanyichi. So kati. To understand ngomla bego tuwanisa then tumanya isoro mwenge jingamu niyo tuna amalo kumanya buli kimu tujja kumanya okumizo mitigating ngamu nokureducing ngamu casualties wakati baganda wa febanji bafudde batidwa abamu basibidwa babuzibwao bakubanti the formation of engagement when you are doing engaging among Mulavi to one man, you are single to one man in at by na guidance. Neutral Gandhi at least Osanga Bandiba de guided. Then I would smell Wulungi, Eva Deo, Duana Yaufuzi, Mungi moving the Ambe Eva Deo. So, when you are Matagomukuru, no, when you are Omira Kayoga Tiako, Omira Kamata. Agali flavor di is tumanyo mulabe tuyongere mu maso unakulwa lero tutugenda kola kawambu kubatu agala tushare information ile tambule mbikwano ja figure ni baganda afabata manyi tutubira ate ba mululu tutubira bakodo twebere mu tushare ni information ni banafe ba manyi nsiba magamba bunna ku wano mutawo lwa fenga fa abantu ba wansi bana bya ofisi bagina tuli abantu bagina tuno nwa tiraga tuli anilira omusajja nyine nyine mu kimayi bulungi kwe mu ku rules awe zibatikawo ziri nti any potential opposition or threat inakuwa restrained by death akitegeza nti wola bawo ngaliye yagasimanya yiwa opposition ngachali mulamwa akyatambula kiba kitegeza nti tali tireti jevali ya geza kukuteka mchibela kumenga shuwa ndiwa kuimpingi lao nabazi kuru nabantu kilidemu itibi enja uru kunsonga ya ye nkebete ilangia baju kiza mwena timu nkebete unamwezo kutandika ngayi mbatenga magaba nkontakti inzi sendeze nkebete mstake wabali mstake kumsawe enja uru unamwezo kutani watu itaga sales genda kula bitani kilu wako okupreparinga ground nevi mtu ya fiyo itagisa sigamba ntewali ground ntegeza okuongeda mu okusuri kwa accommodatinga aba ntewa jutu ingataka abinja uro zina utuchima yu tuwe itaga uniform emeli yeta agisiwa medical yeta agisiwa communications gadgets zeta agisiwa abali ebungereza abali mwami tutaga mubi manyi ngamba tutaga computer zero rugged tutaga ya masimu sija baga tutaga satellite phone tutaga kusonda satellite phone zembaga tutaga ebikola soka tugo chiri joli okuwa yetu abisani de kukoze eno ebintu ebyo tujja kuba omkulu sobuja simu kwasaga nyensonge eyo naye nange nzija nijipasinga on kubanja tuliziganye ku kintu kye kimu era bontuukirira mbagamba nnyo tuyige communication egisekyuwa but what is our way follow forward tusiba tugamba lulinye wano tulabe tukole ku personal development yaffe ng'abantu buli muntu ena kyosobola okola era nsiba mbagamba kozesa obulumi bwo kwesa obusungu bwo
baako kyoyiga ekitala mu maaso, baako kyoyiga ekimanyi kisobola nga twenga ejinga omulabe, baako kyoyiga kyomanyiwa tukuse ekitonekyo kibeere ekyokulwanisa kyo mutawulo tulimu luno. Kwa tukimanyi buli kiseera omuntu agendagenda ku front line nate buli omu aba n'ekyokukola mu lutalo tulimu. Ekyatubeere mission focused. Tutunuulire otalo tulimu tulakunuulira ggwanga, lakunuulira nsi yaffe, lakunuulira baganda baffe bannyaffe ne bannyinaffe ne baganda baffe abali ababonaabonera mu ggwanga mu bifo eby'enjawulo. Tuve ku bintu byokulabatulabe, twagala gundi amanye gundi amanye. Enlisi gye mbasomera twagikompayiringa mwaka 2019 era abantu bangi mugisomya ab'enjawulo. Naye nga teriiko na linnya lyange, teriiko linnya lya Ssegu, teriiko linnya lya muntu yenna. Naye nga tugeza kupasinga information buli muntu abe ng'agimanyi. So twala obuvunaanyizibwa obwo, kola ekiyamba oba ekizimba eggwanga, kola ekiyamba enkyukakyuka. Tutunuulira tokujja kumanya, tutunuulira kunoonya likes, tutunuulira kunoonya ssente. Tumobilizinga ba victims mu nsi ez'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo bye tuwangaalira. Tulina okumobilizinga ba victims, tuyamba maajinga yitu a force. Nsibambaga tugenda kumaajinga tuforming retaliation force. Nti buli victim yenna gy'ali wano abeera musirikale. Munansonyiwa mba nyeenyamuka ku sikuliini. Yakubaza muganda affe yatuweereza kusendeza kompyuta $400 ezigwamu. Kandubuza $500 tujibwe kompyuta naye gwe. Abakyasobola oweereza tusondeze kompyuta naye gwe. Tugende mu management program sesaamu yebyayo bikoze eki ebyo biwedde. Nja kujukiza baganda baffe technical formation. Technical formation gwe mukono yeno ye wotalingi kaani webanga tuli ku nnimi wotalingi kaani yeno. Webanga motoka gano ge mafuta eno ttiimu yeno okuteeka mu kitwetaaga logistics. Nebagamba nti ttiimu nkebete twebereremu guno omutwalo ogumugenda okufasitatinga buli kimu okumekerera shota lugu. Twebera mbali abangi abatebera mbatu. Nze sijjana kuba nze ntegeera. Nze sijjana kubanga mmanyi ngezaako kuteeka kitundu kye nsobola. Ntaka ettaffaali. Era kyevansi bambagamba nti bwenabanga ttayimu etuuse ng'emiriyo tesobodde okuyimuka genda kulwana. Nze nja kuba omu kw'abo batono abaliwo eri ng'ogenda okukola ki? Ogenda ku front okumaliriza ensonga eno. Logistics, technical formation, buvunaanyizibwa bwaffe abagwa mu kkowe eryo. Then tumanye ekirala nti communication, siba mbagamba lunye, secure communication. Apps siba nziba, yange nakudamu nziba yimbirire. WhatsApp teri safe. Facebook teri safe messenger. Mu communicating ebintu ebitandikirwako. Nsiba mbagamba tukwese Telegram, tukwese Signal, tukwese Slack ne zanji. Ezebbiri esemba wansi Slack ne zanji teweetaaga namba ya simu. Just creating a email eri secure, activating omuntu mu email yo mutandika communicating. Nsiba mbagamba nze yange eva eri mwanje at tutanota.com. Obeera onfuna. Secure email tutanota.com, protonmail.com, securemail.com n'endala eziri secure. Nsiba mbagamba safety is a discipline. Oyina kwefaako nga ggwe. Buli woma nti essimu yange emanyi seetinze olanga VPN yange evuddeko sobola sijja kuba ssimu oba sijja kusendinga email. Make sure communication even is secure. Nebintu byangu nnyo. Tweyigirize twefeeko. Bwe tefe tuyagira tufaako kuba omulabe yali otusaanyaawo. Kati gwe muganda wange mwannyinaze kitange mmange yonna gye muli. Nzagala tuwuliriziganye. Teragenda mutulumulerwa mu nnyindo. Nyinza okuba mwange nze siri okukonvinsinga.
nze ndi okubuulira ng'okusalawo kubeere kukwo. Naye oba ng'omanyi mu myaka egiyise 15 oba 20 gy'omaze kubulamu bwensi mu nsi muno nga togenda kujjajja wamwe kuziika muntu nga tumanyi nti mu nsi eno nja kusaba obitwale nga bw'oyagadde. Niba obanga omanyi ofiiriddwa obanga omanyi gw'omanyi afiiriddwa ng'obikwatibwako obanga omanyi omuntu gw'omanyi gw'asenze ku ttaka lye gw'asenze mu nnyumba obanga omanyi omuntu yafuna accident nti boda boda amukuba n'akkana nga bagamba bamuddukira alinze ddeedi mulaga mu ddwaliro nga bamuggyamu ekiwoowoolo obanga omanyi omuntu yenna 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 eyafa obadde butategeerekeka kitegeeza nti okwatibwako eri oli victim tulina kulwanira wamu twenunule. Supportinge tuleetenye ku UN kisobose TV radio byonna bitambula radio etambula nayo abafunye omukisa giwulirizaako manyi mugiwulirizaako tugeze okozesa amagaba bino ebintu toteekamu mitima gyaffe toteekamu kiwoowoolo kyaffe teekayo ekitono gy'osobodde ekitagenza kwetuza teekamu ky'osobodde musonde ssente z'emiriro z'enkebete eno media etuyamba communicate kuwuliziganya bwe tutasonde ssente zaabibwa tugenda kubeera zitagenda zitugulira sijagenda tukalemu akatandika ttambo tana tandika okulomba bulombi ne ssente ezigula muntu tandika tunoonya yabinoonye mu ba donors nga wetuli bannansi abantu million plus wabulewo miliyoni yaba kale omutwalo gw'abantu ogumu ogusobola okukola guno omulimu kununula ensi tunaasabiza tunaatuusaawa tutye bulungi ono omusajja omu mbalazi just omu eyo that is like 30% ku business empire ye 30% kyembalazeeko olwaleero naye nga ebunfulu omugagga zino sente zakunya mu bino zivaawa era muffe nabagamba luli bakuba ttiyaggaasi n'oddukira mu kafe javaz oli ku nkoko omanyi enkoko eyo nannyiniyo omanyi ssente gye ziraga ne mbagamba ne saalo mukyasobola okugenda mu mega supermarket mugenda mu zino zi standard supermarket mu Kenya gye temanyi bannannyinizo oleko omuntu ali ku kyalo kyogenda ogenda ogwanika ezo n'osapooti nga maama naaki waali muguleke ettooke sukaali gwogula mu nnaku mati Capital Shoppers esukaali yomu oli gwatunda twewagire tumanyi bana abantu jasi batuvugira buvugizi ku limooti kale mutunuulire bagenda ggalawo lockdown omulundi omulala ani afiirwa bo bizinesi zaabwe zisigala zitambula mbalazi bulungi balina bizinesi globally zisigala zitambula takola loss tusapootinge tuwagire UNN www.getunn.com/donate tusome ku bitcoin bannange kuba kati ssente z'enkebete zino collection yazo zigenda kubeeramu obujogoli bungi era website yaffe nayo de platform yaffe ya tenkeformation.net ng'ewedde bulungi information ejja kubeerako jasinga abategeevu bokka ng'ojja kujja wali otekeko information yo si ey'amaanyi email yange yeeno ssente zange weeziti soziweeza mu format weeti then ojja kubeera contacted communicating email nabagambye communication channel yaffe genda kubeera Slack na zanji ne Slack is better kubanga so creating a community y'abantu emitwalo ataano oba n'emitwalo 10 just ku Slack nga community eyo nga ekyo ng'okozesa email yokka ate gy'okuleetinza ku ttaano otaba ku protonim erisa ekiwajja futa kateka butensi linnya ngu creating nga ojoyingira nga Slack email yange mwanje at tutanota.com Telegram mwanje one username mwanje one username one as in one
username ugenda mu search oba onfuna tukommunikate nga tuwuliziganye muganda wange atuwa akasente ka laputopu ekitundu tweyanziza nnyo n'abalamu nabina biwaddeyo awaddeyo ebyenjawulo tusiima nnyo ttiimu seesaamu baagala nnyo banayo temula oluusi mbambulabulamu naye nga mbeerayo oluusi mbawendi nga tewaliwo bamasannyalaze ba network naye nga byakuyiriba tulina okuwuliziga tulina okugusa ensonga eno baagala nnyo tuwuliziganye buli omusomesa munno bw'osanga information eno abantu isharinge tubeera mean baagala nnyo webale ku ttiimu yo eneeni Facebook ttiimu leero mbatumiddeko nnyo komenti zammwe nziyitamu bannange YouTube warriors munamu mbatumidde nnyo Telegram ttiimu namwe mubeereyo mbaagala nnyo donate and support www.getunn.com/donate mwige bitcoin yonna gyaba kwasaganya nabyo anti bambagamba tesaate kati ate email za Favors Publishing tugende mu maaso tusome ku bitcoin ne platform zinasobola okukontributingamu mujja kuba mwongere okutegeera ensonga eyo twebereremu mubeere bulungi mbaagala nnyo ttiimu seesaamu ttiimu nkebete ttiimu ku ntikko ttiimu Firebase Army gye muli mbalamusizzaako ttiimu Red Top Brigade mbalamusizza Freedom Border mbalamusizza ttiimu balibali mubeebagumu ensonga ku kizigo kweri ensolo ku kizigo kweri mubeere bulungi mweraba.